unarudi ajua nini? Bwana mimi naona FDRC tunawaomba nini mzio? Ni ramforo yoyote wanakatala. Wao wanaanza tupigia nyuma yetu. Yawezekana ishi msaka uzishiwa ni atuzua. Aha. Ndio ni kweli. Ni kweli au iko kweli? Ndio. Tunataka tumia chichi saa hii. Wanaona tuambia sema sha toka Katanga, ria toka. Ah! Ifo chichi hiyo kama mangoyo. Kibumba kupatia. Eh. Hata amenifuria kwamba msaada. Imeganga. Ah. Merci. Uba FDRC inaanza toka nyuma yetu, inaanza lumiza wasoda yetu. Vraiment. Ewa ne mwone kimu tafanya gouvernement yetu. Ah, ona vraiment ministre Shaisha, uba tuko naenda tunalogota logota, vraiment Ewan. Ona vraiment ya kufanya. Batulete matoblende, aba bande kwa basa tusipigania, munyira gongo tusiye peka tupigane. Hatupendi. Hatupendi gouvernement igombane na sisi. Batupatie ile maharume, sisi tushigombanie sisi. Munyira gongo ya peka isipiganie. Ile ni fait de pesa munyira gongo. Ah, watoto wa mungini. Merci sana. Ah, hivi hapa tunambia sia tuko naenda pigana, tunafika mkibumba ndani, mkilima FDRC natokea nyuma yetu, tunaenda tupiga hapo masasi kwa nyumba. Hasa si hatuwezi. Hatuwezi weza kubakilia muhaibi. Ewa ne vraiment tunachoka, ule ni major tuombe ife de pesa Nyiragongo, kama FDRC itaweza itupatie silaha sia peka tushipiganie, tagombola nchi yetu. Merci sana. Mwana la kufanya juu ya ile. Wale ni wasoda wanateseka juu ya inchi yabo, wanateseka juu ya Kongo yabo. Nila Kongo yabo wanasema hezi pita bure. Vrema mwana la kufanya viongozi ya inchi. Merci, merci, merci. Mkwani zanate gomukwanu gofe atugobera iranga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga ya Democratic Republic of Congo moka video akamu abamu kubayekera aba FDRL barabiseko moka video ngabe mu rugunya bano bagamba nti abajasi abafadak babasindise okulwanyisa abayekera aba M23 wabula ekikwase nnaku ate bo babagoberede ne batandiko bakubamu amasasi kakati abayekera bano aba FDRL nga mulimu anaba mayi abasinga banobo nabe gataku fadaka okulwanyisa abayekera aba M23 kakati kigambibwa nti abajasi abafadaka babasindise genda maso n'okulwanyisa M23 wabula ekikwase nnaku ate bo babalidde mu olukwe ne babayite mabigate ne batandika obakubamu amasasi ekintu ekibaleetedde okubanga beemulugunya. Ate kuludde olulala abayekera ba M23 basazeewo okubanga beesitukiramu baddemu balwanagane n'abajasi aba FDRL M23 kyaddaaki evuddeyo negamba nti ke kaseera okwanukula amagye aga FDRL agabadde gakasuka bbomu mu nfo z'abayekera bano aba M23 kakati nga olulumba lubadde lukolebwa abajasi aba FDRL nga bakasuka bbomu mu nfo ez'enjawulo Eastern DRC. Amagye gano aga FDRL nga mwabaddemu FDRL Mercenaries Militia, Burundi National Defense Forces, SADC, MONUSCO bano bonna nga beegatta okulwanyisa ekibinja kimu ekyabayekera aba M23 abalina obukugu obw'enjawulo kakati abayekera bano aba M23 nga omukulu waabwe pulezidenti w'ekibinja kino ekyabayekera Bisimwa avuddeyo n'agamba nti tebajja kukkiriza kubasirisa. Tebajja kukkiriza kubanga babakasukamu bbomu nga balaba basirike. Tebajja kulaba abantu baabwe nga battibwa bakkiriza okusirika. Omukulu onavuddeyo n'agamba nti bajja kulwanirira abantu baabwe abali mu Eastern Democratic Republic of Congo buli lukya abattibwa n'ebbomu ezikasukibwa abajasi aba FDRL. Omukulu ono akulira ekibinja ky'abayekera ba M23 avuddeyo n'agamba nti ekikulu kiri nti bakuuma abantu baabwe ng'amagye aga FDRL gali mukozesa bbomu okubanga galwanyisa abayekera ba M23 era nga gye buvuddeko ng'abayekera ba M23 bagezaako okuwamba ekibuga ekya Sake. Abajasi bana ba FDRL basazeewo okukozesa bbomu okulaba nti bakasuka mu nfo z'abayekera aba M23 wabula kigambibwa nti abakulu bano aba M23 bavuddeyo nate ne bagamba nti tebalina
tebalina chakolo kujja ko okulwana bano balemeddeko ne bagamba nti ebintu by'abantu baabwe byononese amayumba gasaanyiziddwawo ensolo ente bazitemudde zonna ziri wansi ebintu si birungi wabula ng'ate bo baliyawo okulaba nti bakuuma abantu baabwe kakati akulira ekibinja kino ky'abayekera ba M23 avuddeyo n'akakasa n'agamba nti tajja kukkiriza kuwanika ateekeddwa ogenda maaso n'okubanga arumba okulaba nti annunula eggwanga lyabwe erya Democratic Republic of Congo. Amaje okuva mu South Africa nago gatandise okuyingira mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga we twogera amaje gano aga SADC gatandise okuyingira mu ggwanga lino erya DRC. Gye buvuddeko President w'eggwanga erya South Africa His Excellency Cyril Ramaphosa yavuddeyo n'agamba nti alagidde abajasi abasoba mu 2009 okulaba nti gagenda mu Democratic Republic of Congo okulwanyisa abayekera aba M23 nga wetwogera olunaku olwaleero abajasi already batandise okubanga bayingira mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Okusinziira ku Angolan Foreign Minister Tete Antonio kulunako lukusatu ya kakasiza nti abajasi bano okuva mu wanga gasada korede bayingidde dda mu Democratic Republic of Congo okulwanyisa abayekera bano aba M23. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti Malawi ne Tanzania already nabo basindisa amaje mu Democratic Republic of Congo era n'agamba nti era bajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti balwanyisa abayekera bano aba M23 abali mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.